Yes, Fadi TV jimbandi za kade kano. Mwasize mutia, amoni mutia. Nena kubasa msubscribe inga ata mnigene kade. Comments section, weja baka bunitela mu comments section. Ata sile ngoje komideko. Bajita Fadi TV uji. Mbaga manti, mniwa manyo kubanga maji follow inga. Mbaga manti, mji mpele kadaike video. Ata sile ngoje komideko. Mfuringane kufadi UG News, neo YouTube channel yange. Neo mbayo ni Apple TC, ezibazisa mbata mula. Okwe tula egwanga Uganda. Embaga, hiyo Kyabazinga wa Busoga. Nadiyo pe munage atokubanga etuka eranga omwaka guno mwezi ogwa November egena kuba Embaga ya Nadiyo pe munange temina kubanga mkwachi muna kubanga mjimisinga nwa kubade walu eyesemye kujokula chwe okubanga atataganya yoyo eyali x1 wa Kyabazinga onakolo gulo entekateka zoka kabatekateka omukolo zabadde wali kushetani otero eranga munange bakozechi batesetese era munange ne bakola entekateka zoona omukolo gyebino kubanga kola ki gyebino kubanga gutambula era nga bantu batidde newankubadde omukyala ali e Bungereza yafunye bannamateeka ne bakola ki ne bajja mu nsonga azino nga agamba nti munange Kyabazinga amuteeka mu nsinde zaali mpitirivu tayinza kumuganya kola ki tayinza kumuganya kumugendako bwatyo ng'ate yamuteeka mu sente ze ezaali empitirivu okufaako obufi newankubadde emikolo yagambye nti ajja kugira emisa ne akakiiko kakya era nga munnange Embaga yakubeera ng'ennaku z'omwezi zijja kubeera 18 ha November bantu batidde bagamba nti obajjajje bagamba nti emikolo gina kubanga kibakika gigenda mu maaso newankubadde oli yayisemba n'amateeka abyo mu ggwanga erya UK bagamba nti tebatidde era emikolo gikyagenda mu maaso olwo oli yasuubiza n'agamba nti ajja kukolawo ekintu kibajja okubanga bejjusa bonna nti ati kikolo lwaki emikolo tebakoze ki tebagitegese kikyategese okubanga akola tetumanyi fena naye nga tulize ng'ennaku z'omwezi 18 November kubanga kikyakakasibwa dda omukolo gujja kubanga hagubeerawo nange temulina kubanga mukwakiti mulina kubanga musubwa bajita Fadi TV gisubscribe ate nyigene kale mbatundika abalikata ni Saudi Arabia bagamba nti stay on YouTube platform mbagamba nti muli bamanyi okubanga mugi kumirako n'okubanga mwasubscribinga ne munyigane kale naku z'omwezi 18 tamulina kubanga musubwa omukolo gwa Kyabazinga Embaga ya Kyabazinga ndozo lengerawo meeting zaali zigenda mu maaso bagamba nti Busoga loyo wedding ng'ennaku z'omwezi 18 meeting za today era zatambudde bulungi bo tebatidde era nga babadde ku Sheraton hotel onako olweggulo kawungeezi olukiiko lwakoze eki webatudde eranga meeting zikyagenda mu maaso mpaka ng'ennaku z'omwezi 18 November. Fadi TV uji subscribe watu nyigene kade comment section uji jaba kabuntila mu comment section hatu sika ingo ujie komedeko abadi mkwangi ya Amerika mkwangi ya Sinza University of Chicago bagama antumuli wakabi nyoku wanga mji following abadi ta Fadi TV uji mbeda bulu nji ambaga nyo wadange mwedaba subscribe.